era nsima Mukama ayagadde nnyo obulamu bwo. Njagala okutegeeza mukwano gwange nti Katonda akwagadde nnyo, gwe Mukama akwagadde nnyo. Kyovola batayagala obeere nga weeraliikirira buli kiseera. Enkya y'olwaleero ngenda kwogera ku kigambo kitono nnyo kye bayita emotions. Bakiyita emotions. Era njagala kutegeeza nti Katonda akutaddeko ekisa omanye nti akuyita obuteraliikirira. Katonda akuyita obuteteka ku bunkenke. By the way, ojja kumanya ebigambo bino ebisatu: anxiety, worry and tension. Ebigambo bino ebisatu bye bisinze okumalawo emirembe ku bantu. Anxiety, worry and tension. Many people are worried. Many people are on tension. Nijja kutegeeza mukwano gwange, bw'oba ng'onooba n'emirembe, weewale okweteeka ku bunkenke. Sinaba kufumbirwa era nze nfudde, sinaba kufuna musajja, sinaba kuzaala nze nfudde. Kugamba oteekamu ensozi ezitaliiwo, ebirowoozo byo n'obijjuza kasasiro. Mu ngero 23 agamba onyiikiranga nnyo nnyini ddala okukuuma omutima gwo, kubanga ogwo mwe muli ensula ey'obulamu. Kati mukwano gwange gwandaba enkya y'olwaleero, njagala omanye nti emotions ziva ku bintu bye tulowooza. Ebintu ebijjudde emitima gyaffe era jja kutegeeza ku mukwano gwange nti emotions serve us in two ways. Emotions zitugasa mu bintu bibiri. Number one, they reveal what is inside us. Emotions motivate us to action. Nagambye nti buli lw'oba ne emotions eziri healthy ziriviringa ekiri munda mu ggwe. Biroba ne emotions ezili unhealthy nazo zikulaga ekyo kyoli. Kati mukwano gwange emotions zi indicating kiki ekigenda mu maaso. Kati wetaaga kwejja ku buzito, wejjeko buzito. Zaburi ya 5:2 Zaburi ya 5:2 agamba togusenga omugugu ku Mukama naye anaakuwaniriranga. Okwewala okuba ne unhealthy emotions wetaaga okwejjako obuzito. Wetaaga okwejjako obunkenke. Wetaaga okwejjako okutandika okubeera ng'olowooza kasasiro omwereere. Nagambye mukwano gwange nti healthy emotions zeezo ezialaga ekitiibwa kya Katonda n'obulungi bwa Mukama, ate ezi unhealthy zeezo ezicompeting ne ziraga omuntu kugamba ebitaliyo n'ebitondebwawo. Oluusi olw'obutagaadinga mitima gyaffe y'ensonga lwaki tutandika okulowooza ebitaliiyo. Abantu bangi balowooza ebitaliiyo. Abantu bangi boogera ebitaliiyo. Abantu bangi batambula n'ebitaliiyo. Abantu bangi banyumya ebitaliiyo. Why? Kubanga beeteeka ku bunkenke ne beeraliikirira. Wuliriza omuwandiisi omu Bill Graham awandiika bw'ati, "Mankind has always been beset by worry and the pressures of modern life." Oluusi obulamu bwaffe buno bubeera kugamba ne pressure, bubeera n'akazito akazito akazito. Oli awo oli mwami oli mukyala naye ng'oliko akazito. Wetaaga okuyiga okutunuulira Mukama. Wetaaga okuyiga okukkiriza ebituufu. Bw'okkiriza ebituufu mu ggwe n'olowooza ebituufu mu ggwe, otandika okuba n'emirembe. Buli lw'otalowooza bituufu, otandika okweteeka ku bunkenke. Omuwandiisi yagamba, "The term anxiety covers a wide range of problems resulting from unfounded fears." Omuyimbi owedda yayimba mu luyimba 216 n'agamba, "Tozirika ali kumpi." Abantu bangi bazirise olw'ebintu ebitaliiyo. Abantu bangi beeraliikiridde olw'ebintu ebitaliiyo. Kati nkwegayiridde gwe ng'omwana wa Mukama, gwe ng'eyalokoka, lekeraawo okulowooza ebitaliiyo. Lekeraawo okweteekako obuzito obutaliiyo. Lekeraawo okulowooza ebitali bituufu. Towa budde biboozibozi, kubanga buli lw'owa obudde biboozibozi ogenda kwemalako emirembe. Waliwo abanyumirwa ng'olwadde, waliwo abakifunamu ng'ofa. Ngambye ku makyanga njuga n'abantu nti the world will not come at a standstill. Gwe bw'onoofa ensi tegenda kukoma. Gwe bw'onoogenda ku kitanda ensi tegenda kukoma. N'olwekyo teweeteeka ku munkenke. N'olwekyo teweeraliikirira. Njogera ku worry, tension and anxiety.
abantu bangi basafalize physically, spiritually, emotionally, kubanga beda likira. Kubanga beta de kubunkenke, okulonda kuna chokutuka, abantu de beteka kubunkenke. Abantu de beteka kubunkenke. Onamugambo wadde, abantu de beteka kubunkenke. Gundi akogeddeko abantu beteka kubunkenke. Njagala kutegeeza mukwano gwange gwandaba, teweteka kubunkenke. Don't put yourself on tension. Ngusabira busabizi. Don't put yourself on tension. Fuba okulaba gwe ngoba n'emirembe. Era njagala kuwe ebyawandikibwa biringanga bisatu leero malirize. Mu Zaburi 42 olunyiriri olw'okutaano. Zaburi 42 olw'okutaano. Teeka okusuubira ku Mukama. Iga okulindirira Katonda. Zaburi ya 23 onyeso okugamba Mukama ye musumba wange seetaagenga. Wiki ewedde Bayibuli twali tusoma nti ye musumba omulungi awaayo obulamu bwe olw'endiga. Kati obanga ye musumba omulungi, iga okukwata ebikumenya obimukwase. Oba otegera bulungi. Buli lwe weeraliikirira ogenda kkoga. Buli lwe weeraliikirira ogenda kulwala. Buli lwe weeraliikirira ogenda kufa. Ate bw'onoofa ensi tegenda kuyimirira. Ensi tegenda kuyimirira. Amakati gagenda kuyimirira. Ono kyavudde agamba nti onagamba hope in God. Nkusabira mukwano gwange hope in the Lord. Beera ng'osubira Mukama. Zaburi eyana gisome beera ng'osubira Mukama. Onaga tozirika. Tozirika lwa bigambo by'abantu. Tozirika lwa bigambo byebakwogeddeko. Tozirika lwa Mukama awo nedda tozirika. Gwe tunuulira Mukama. Why are you downcast, O my soul? Why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him again. For his help. Kiki ekikukutamya? Kiki ekikumalako emirembe? Gwe lindirira Mukama. Suubira mu Katonda kubanga edda oli mutendereza. Bw'onoosoma Bafilipi 4:6 agamba temweraliikiriranga naye musanyukenga mumwebaze. Substitute worry with thanksgiving. Yiga okwebaza Mukama. Zaburi 17 agamba weebaze Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange. Weebaze erinnya lye ettukuvu. Nagambye mukwano gwange emotions zizo bw'ozijjuzaamu kasasiro zi becoming unhealthy. Otandika okubeera ungrateful. Emotions zo bw'ozijjuzaamu obulungi bwa Mukama zibeera healthy. Otandika okubeera grateful. Mu buli mbeera otandika okutunuulira Mukama. Weggyako akazito n'oba n'emirembe. Era jja kutegeeza mukwano gwange kye weetaaga start thinking right. Avoid thinking negatively. Njagala kutegeeza mukwano gwange bw'obanga teweeraliikirire. Bafilipi 4:6 gamba temweraliikiranga nsonga yonna ne mu kigambo kyonna mukusaba mukwebaza n'okwegayira bye mwagala bitegeezebwe nga Katonda ayinza byonna. Kati olina by'oyagala ofa kinensi, olina by'olindiridde ofa kinensi. Gwe tunuulira Mukama. Abooluganda Bayibuli egamba abalindirira Mukama tebaswazibwa. Era nze nazala ddi, era nze nafuna ddi omwami, era nze oli yazaala alina 9 olunawuza 8, oli yazaala alina 9-9 tonawuza 5. Kati gwe wejeeko obuzito. Era njagala kutegeeza fuba okulaba nga ebiteetaaga attention tobiwa attention. Ekireeta attention kwe kuwa ebintu ebiteetaaga attention attention. Ekikuleesedde okulwala pressure, ekikuleedde okulwala endwadde ezitaliyo, ebiteetaaga attention obiwadde attention. Onagambye temweraliikirira. Beera ng'olina ebisuubizo bya Katonda, bikkiririzeemu. Yesu agamba atya? Nze ndi wamu nammwe okutuusa emirembe gino gyonna bwe giriggwaawo. Yesu agamba atya? Nti akuba ekkubo awatali kkubo. Yesu agamba atya? Nti alwana entalo zaffe n'aziwangula. Yesu agamba atya? Nze entandikwa, nze enkomerero. Yesu agamba atya? Nti omugugu gwo gusse ku Mukama. Zaburi 5:22. Omugugu gwo gusse ku Mukama naye anaakuwaniriranga. Kati mukwano gwange bw'obanga onejjako obunkenke, bw'obanga onejjako okweraliikira, learn not to worry.
what a less and pray more. If you want to pray, why you worry? If you want to worry, then why you pray? Njagala kubakubiriza abantu ba Katonda. Gwe wejeko ebikuletera okweraliikira. Ebireeta okweraliikira bigenda kuletera okuzirika. Mu Befeso nya abiri musanvu. Befeso nya abiri musanvu. Ayogira atya? Ephesians 4:27. Befeso nya abiri musanvu agamba towa Setani banga. Ekikuletedde okweraliikirira. Ekikuletedde okumalako emirembe. Kubanga Setani omuwadde banga. Omaze obudde bungi nnyo mu bibooziboozi. Omaze obudde bungi nnyo mu bikutabula. Ku mulimu bakutabudde. Mu maka bakutabudde. Mu kkubo bakutabudde. Why? Kubanga ebibooziboozi obiwadde attention. Kubanga obusirusiru obuwadde attention. Nkusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Towa attention busirusiru. Emotions zisobola okubeera healthy. Nagambye nti buli lw'oba ne unhealthy emotions, buli lw'otagaadinga mutima gwo, onagamba onyiikiranga nnyo nnyini ddala okukuuma omutima gwo. Omutima gwo bw'oguyingizaamu okweraliikira, ogenda kulwala. Omutima gwo bw'oguyikizaamu okutya, ogenda kulwala. Naye bw'onooguyingizaamu okukkiriza Mukama, bono okuyingizamu okulindira Mukama. Bayibuli gamba abalindira Mukama tebaswazibwa. Kati gwe lindira Mukama. Kulw'abaana bo lindira Mukama. Kulw'omwami wo lindira Mukama. Kulw'ennyumba gy'agala okuzimba lindira Mukama. Weggyeko tension, weggyeko obuzito. Lekeraawo okwetikka abantu, lekeraawo okwetikka. Nagambye anxiety, worry and tension. Abantu beraliikirira. Kati abaana bagenda kukomawo, abantu beraliikirira. Abantu beraliikirira olw'ebyobufuzi. Enkuba bw'etonnya abantu beraliikirira. Naye nkwegayire, weggyeko obuzito. Weggyeko obuzito obeere n'emirembe. Gwe suubira mu Mukama. Nkusaba era nkusabira, suubira mu Mukama. Ekikweraliikiriza kiki? Kiki ekikweraliikiriza? Abayigiriza Yesu bwe yazuukira beraliikirira era olaba emirembe gy'abagwako n'abalala ne baddayo mu kuvuba. Naye Katonda yeebazibwe nti ye bw'amala okuzuukira agenda abasisinkana, agenda abeeyoleka kinoomu ng'abagamba emirembe gibeere nammwe. Nkusabira mukwano gwange gwandaba, learn to have healthy emotions. Waliwo omusajja ayitibwa Peter. Omusajja ono yazaala abaana be babiri. Abaana be bana ababiri n'abakuza mu nkuza gye mumanyi omuzadde gye yandikuzizaamu abaana. Omusajja ono bw'afa n'amala okufa, abaana bano abaleka in charge. Bw'abaleka in charge n'abalekera faamu, n'abalekera buli kimu. Naye abaana bano olw'okubanga baali baagala nnyo embwa ne balunda embwa. Embwa gye baalunda waite emyezi munaana n'egenda wa neighbor n'erya enkoko. Abaana bano abaali baagala ennyo embwa yaabwe, omu ku bo n'ayagala akwate embazzi ateme eyasse embwa. Naye omu n'amugamba nti embwa tesinga muntu, totta muntu. Gwebe waakiri tunaalunda endala. Olaba nti abantu bano balina emotions ez'enjawulo. Soma Abafilipi 4:2. Human beings experience many kinds of emotions which flow from inside them. Ky'olowooza ky'oli. Ky'olowooza kiva mu ggwe munda. Bw'olowooza nti wafa dda, wafa dda. Bw'olowooza nti ensi egaanyi, ensi egaanyi. Bw'olowooza nti tolifumbirwa, tolifumbirwa. Kati ovuna abagamba onyiikiranga nnyo nnyini ddala okkuuma ensula ez'obulamu bwo. Ne Yesu ebiseera ebisinga yalina emotions. Nagambye emotions serve us in two ways. They reveal what is inside us. Emotion is indicate that something is happening around us. Oyitakira kwachina gamba nja kuta, nolowooza nti asaga. Takira kwachina gamba nze nkuchayi, nolowooza nti asaga. Kiba kiva ku ntobo ya mutima gwe. Kati mukwano gwange, ky'ova bankusabira, ebigambo eby'obukyayi, ebigambo eby'okutta, byonna wabikkiriza ne biyingira mu gwe munda, ky'ova bikufuluma mu bwebiti. Out of the heart, the mouth speaks. Nkusabira olw'okubanga nze naawe tulina healthy and unhealthy emotions, Mukama atuyita agamba to avoid worry, to avoid tension, to avoid anxiety, don't allow emotions to control you.
tokiriza emotions zikukufuga abantu abashinga batomera because emotions zibafuga abantu abashinga bogere bitaliyo because emotions zibafuga don't allow your emotions to control you mujukiro muchala eyatu omwana nga amulinyako baby omuto bunamwa ya wano nayi lwaki ya behaving nga empologoma emotions zamufuga abantu abashinga to behaving nga bisoro kubanga tukiriza emotions okutufuga nokwato omugwa wetuge because emotions kufuga zesinji koi ngenda kujawo gwolowoza mwensi ena standing kubanga ovudewo even without you the world will continue nagambye healthy emotions are those which are appropriate to the situation healthy emotions are those which reflect the heart of the Lord ngusabira mukwano gwangu let your emotions reflect the heart of God choita muchizivu choita muchinene neisi gososo chita let your emotions reflect the heart of the Lord don't allow your emotions to control you you just have to control them you just have to understand them olekira okwena likirira nagambi okwena likirira kuta omusiru siru Engero satu tano, learn to trust in the Lord. Engero satu tano, learn to trust in the Lord. Bosoma satu satu paka mukanga, learn to trust. Wesige mukama, no mutima, wacho mwesiga, kubanga ayinza byonna. Abooluganda, Katonda wafe, ayinza byonna. Bayibuli emwogerako, nti bw'atandika, amaliriza. Bw'atandika, amaliriza. Bwagulawo tewabagalawo. Bayibuli egamba nti atte enku z'abagerengetanya. Bayibuli egamba adibya ebirowoozo by'ababi teweeteeka ku tension. Kituufu mukamawo bamukyusiza teweeteeka ku tension. Kituufu bagambye bakujje mu woofiisi teweeteeka ku tension. Kituufu tonna bakuzaala teweeteeka ku tension. Ekyo kyo kituufu toyina mulimu naye teweta. Kituufu tonnafumbirwa teweta tekitegeeza nti ensi ekomye tekitegeeza nti togenda kufuna ky'oyagala please learn to trust in the Lord bayibuli egamba nti abeesiga mukama balinganga olusozi saayina obutajunguka gwe nkusalira kimu kyokka weesige mukama naye anaakituukirizanga weesige mukama ku lw'abaana bo weesige mukama ku lw'omulimu gwo weesige mukama ku lw'amakaago weesige mukama don't allow emotions to control you nagambye our emotions are either healthy or unhealthy otegeera otya nti emotions ziri healthy otegeera ku your response towards the situation towards a challenge towards the storm abantu abasinga balowooza n'ebitaliiyo ebiriyo n'abirowooza n'abitambuza nebizunga nkwegayiridde don't put your life on tension nkwegayiridde teweemalaako mirembe learn to trust in the Lord learn to cast your anxieties unto God learn to thank God in all situations learn to thank God don't give attention to negativity Don't give attention to negativity. Why? The Bible says, with God, everything is possible. Muzikiza yaba tume, tudamu ne tugamba, tinzikiriza katonda chitafe, ahinza byonna. Bible igambita, ntemita inzikiri yaba na baba angu, binzikiri katonda. Look at Master Musav. Your impossibilities are God's possibilities. Learn to trust in the Lord. Mukwano gwange gwandaba, learn to trust in the Lord. Gwokimanyi bulungi nti abeesiga mukama balinganga olusozi Sayuni otajulukuka. Gwokimanyi bulungi nti ky'oyitamu waliwo abakiyitamu ne bakiwangula. Gw'omanyi bulungi nti eyo embeera gy'oyitamu si gwasoose waliwo abagiyitamu ne bawangula. Kati olw'okubanga bagiyitamu naawe ojja kugiyitamu. Olw'okubanga bawaguza naawe ojja kuwaguza. Nkugambye mu lukeemu olunyi olwasomesebwa nga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri mu lw'amaanyi tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri mu lw'amaanyi kubanga Katonda ayinza byonna eyo nno yemmoto yafuya y'obulabirizi buno Katonda ayinza byonna ojjukiranga bulijjo you are God's choice era Katonda ayinza byonna worry less don't worry tokiriza mbeera kukuzirisa tokiriza kuwa setani banga kuyingiza kasasiro mu emotions zo tokiriza kuwa satani banga kuyingiza negativity mu emotions zo learn to trust in the Lord learn to his promises
and depend on his promises. Standing on the promises of Christ my King. Learn to depend on the promises of the Lord. That's what we search. Abana bali sayini bali mudungu na bagabirira. Bali mubudu na batasa ajja kutasa. Mukwano gwange ajja kutasa ye Katonda wabo bonna abalina omubiri. Njagala kudira ye Katonda wabo bonna abalina omubiri. Ye Alpha era ye Omega. Nkugambye pray without ceasing. Zaburi asitumunyanya gwe saba. When there is a problem, saba onagamba, nanonya mukama, I sought the Lord, he heard me, and he delivered me from all my fears. Zaburi asitumunyanya, nanonya mukama no kugumikiriza. Naya mukula, nazija kuwa kwela likida kwa angikonda. Umibi ya gamba, di Yesu mkutunu ulide. Onizo kutuwa kuleve gamba, mukama mkutunu ulide. Kuluwa mfumbo kwa nge mkutunu ulide. Kuluwa makaga nge mkutunu ulide. Kuluwa sukuru fizabana mkutunu ulide. Kuluwa mwuluwa deba ngambi mwuluwa de mkutunu ulide. Kuluwa mga Katonda mweshiwa, unagama, nanonya mukama. Mchifoto kunonye bibozi bozi. Mchifoto kunonye akapia. Mchifoto kunonye bizimu. Ebina kuteka kutension. Iga okunonya mukama. Zaburi anamu bilitano. Matayo mukaga asatu musa. Agamba. Mahimu soke munonyo wakabaka wakatonda. Nomutu kilivuwe. Nebi lalabio na. Bili wongeru wako. Bafilipi nya mukaga musamu. Agamba aja. Don't be anxious about everything. But in everything, don't be anxious about anything. But in everything, by prayer, petition, and thanksgiving, present your requests to God. But Philippine Yamukaga Musama. Come, Temuela Likida, Nemuchigamuchona, Mukusama, no quemaza, no quega iranga. Nagamu Kuela Likida, Kutom Sinsu. Petero, a children of the Tanamusamu. Petero, a children of the Tanamusamu. Kansomeo, Malize. 1 Peter 5:7. 1 Peter 5:7. 1 Peter 5:7. Ayo gira what? Ngamusindikiriza ku ye, casting all your care upon him, for he cares for you. Waliwe chilesa ankiza yate? Waliwe chilesa tension? Waluwe chilese kugamba wale. Sindi ikiliza kumukama wafe Yesu. Amaso gaje kubantu. Amaso gaje kubantu. Bagenda kuwaza. Bagenda kumala kemirembe. Ojafuno hudo sume. Abalumi munana abili munana. Abalumi munana abili munana. Ojafuno hudo sume. Bafilipinya kuminasatu. Ojafuno hudo sume. Bafilipinya kuminamuenda. Na ima liza ngamu. Ngamu sindi ikiliza. Okwela likida kwa mwuku na. Kumahanga afayo. Njala kuzamu mani mkwano wange. Oina Katonda afayo. Obaba nteba fayo. Katonda afayo. Obaba nteba fayo. Katonda afayo. Obama nteba fayo. Katonda afayo. Wecho teke dokumanya. Katonda afayo. Katonda afayo. Ulicha avagamba. Tinyizi zavyo na moya pamanya. Kubanga yamanya. Yesu afayo. Paula agamba. Tinela vile vile mabiga. Ntumulile vili mumaso. Kati mkwano wangu, weje kwa tension. Waliwe mungu nga tusogula kubichu usa. Waliwe mungu nga tuina chogena kubikolida. Weje kwa tension. Iga okutunulila mukama. Ulimana mwala. Sigwe wekwana. Sigwe wewasa. Kati wela likilida chi mkwano wangu. Weje kwa tension. Tunaba kuzima nyumba. Weje kwa tension. Weje kwa tension. Okunulile Katonda. Toganya kasasiro. Kuyingira mu bulamu bwo nagambye ndi olwalero nsabye Katonda akwekisa to guard your heart. Ngero nyabi musa onyikiranga nnyo nnyini ddala okuuma ensolo ez'omutima kubanga ezo z'ensolo ez'obulamu obuwanguzi mu mutima. Olaba ne Yesu yennyini yachuzinga kuyita mu mutima okulokola agamba omuntu akkiriza na mutima gwe kati kuuma ensolo eno esobola obutayingiramu unhealthy emotions. Elani wazibazi ingi demu. Zeleme kufuga. Abantu abasinga to be having. Ngo mwili kwe kutufuga. Nga emotions zitufuga. Atenge zitufuga. Zitu kwa ze sansobi. Nesitwete attention. Nesitwete okwela likida. Nesitwete okutia. Nesitwete okuwa lewa destariyo. Ngugambie. Ba Philip. Sorry. First Peter. Pete chulu wenebile tamu sabu. Yiga okwe songa zo.
mukama zimulekere aja kuzikolako katonda wa Isaka Yakobo ni Ibrahim katonda wange nkwebaza kubanga ebintu bingi betulaba ebintu etira tension ebitoto obunkenke waliwo abaana baffe bangi abali ebweru wa Uganda n'abali wano mu Uganda nga bali ku bunkenke waliwo abali maka nga bali ku abamu tebannaba kufumbirwa abamu tebannaba kuwasa abamu tebannaba kuzimba abamu bali maka nga tebannazaala abamu bali jobless abamu bafunye bakama baabwe abazibu nga bali ku tension naye mukama nkwegayiridde bawiikisa obuteraliikirira bayigirize okukulekera ensonga zikolako nga bweyogedde mu Zaburi 52:2 nti ogusenga omugugu ku mukama anaaguwanirira taata ansabye owanirire bannamwandu wanira bamulekwa wanira ba single parents wanira abazimba amayumba mukama wanira abalwadde kabakuwa kabaka kubanga ubwo musawu waffe awonye endwadde zaffe zonna nsabye owanirire abalwadde nsabye owanirire ba single parents nsabye owanirire abatalina mirimu mukama era taata nkwegayiridde obunkenke mu ggwanga lyaffe obunkenke mu maka gaffe obunkenke ku mirimu gyaffe mukama nkwegayiridde otuwekisa okuyisa amaaso ku bizibu okuyisa amaaso ku bizitowa okuyisa amaaso ku nsozi tukutunuulire gwe eyeetikka emigugu gyaffe atandika n'amaliriza kala mu Luganda eri ekisekinye kya Katonda mbawaayo mikonja kanokuma kwe mukama abakuumi mukama abalabirire mukama abakiza amaaso agosangu abo emirembe era n'omukisa katonda ayinza byonna kitaffe omwana n'omwe mutukuvu gubeere ku gwe ku bulamu bwo ku makaago ku baana bo ngusaba gukuwanirire gukukuume oleme kubeera ku tension oleme kweraliikirira oleme kuzirika naye otunuulire mukama era nkusabidde emotions zireme kufuga naye gwe ozitegeere era ozifuge zireme kukozesa nsobi zireme kujja ku mulamwa mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwe mutukuvu amina. Have a blessed day. Take care of yourselves. See you at 10. Tugenda kubeera munyonyo ng'omusumba we munyonyo ayingizibwa musibe bulungi.